Pulezidenti Museveni era nga yakwatidde ekibiina ky'e NRM bendera mu kuvuganya ku bwapulezidenti okugenda e Kayunga, awerekeddwako First Lady Janet Kataha Museveni era nga yaniriziddwa abanene mu kibiina kw'ossa n'abakulembeze ba disitulikiti y'e Kayunga. Ye Pulezidenti Museveni bw'abadde asaba akalulu, ategeezezza nti asobodde okukulaakulanya Kayunga ng'amasomero, enguudo n'amalwaliro bizimbiddwa. Kyokka ategeezezza nti Kayunga ekyali mu bwavu kuba tebannettanira nkola ey'okulimira ku yiika 4 gy'azze ng'asomesa. Bano abaana bato balina ebizibu ebipya, obwavu, emirimu, naye tugenda kubikolako, naye njagala mu nyambe, nze genda kulwana tubikoleko. Ku luuyi olw'ebyobulamu, Museveni ategeeza nti okugema abaana kutambula bulungi, nga kati ekibulayo mu Kayunga kwe kubba eddagala mu malwaliro, era abuuziza RDC Maria Museguya ensonga eno nga bw'eri. Okugema okutambula bulungi, ekizibu kikyali ku okujanjaba. Mpulira nti waliwo okubba eddagala mu malwaliro. Naye ababbi b'eddagala babakwata era kaawo n'abawummuza ku mirimu. Ku nsonga y'ekibbataka, Pulezidenti Museveni alambuludde ku nsonga ya nannyini ttaka n'ow'ekibanja n'ensonga y'okusasula busoolo. Tolina buyinza kugoba ow'ekibanja ku ttaka lye, tolina buyinza. Ate tolina buyinza kumutemako ekibanja kye. N'olwekyo obusuulu obwo gavumenti yebugereka. Kati ekiriwo, ababagoba bakozesa butamanya bwammwe n'abakulembeze bammwe abatafaayo okubalwanako, kubanga be bandibadde babalwanako be bali okumpi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.